Ombaka wa president mu district ya Masaka Amani Sentongo akubiriza bannayuganda okukuuma emirembe baleme kwetaba mu bikolwa eby’obumenyi bw’amateeka naddala mu kiseera kino eky’okulonda kubanga buli muntu alina eddembe okulonda omuntu gw’ayagala. Okulaba nga akalulu ke tugenda mu kabaka mirembe kano si ke kasoose mu ggwanga ate si ke kagenda okusembayo naye nga tukayitemu mu mirembe ate tugende mu maaso n’okulaba nga tukulaakulanya ensi yattu eno. RDC Sentongo okwogera bino asinzidde ku ssomero lya Masaka Poliisi Primary School mwe baddaggulawo omusomo we bagenda okubangulira ssaako n'okutendeka abantu abanaayambako poliisi okukuuma akalulu era omusomo guno gwakumala ebbanga lya sabiiti bbiri zokka. Nda okulaba nti akalulu kano akajja ku polling station zonna mu Masaka district kabeera ka mirembe nga kaliko abakuuma okulaba nti abantu baffe babeera n'emirembe ku polling stations. Onategeeza nti ebikolwa omuli okulemesa abantu okulonda ssaako n'okuziba amakubo okulumba abantu mu maka gaabwe tebagenda kukikkiriza era yina anakwatibwako nga yenyigidde mu bikolwa bino wakukwatibwa buvunaanibwe ng'amateeka bwe galagira. Waliwo ddembe lya kulemesa abantu kulonda, tewaliwo ddembe lya kuziba makubo ng'abantu bagenda okulonda, tewaliwo ddembe lya kutiisatiisa bantu kugaana kuvaayo kulonda. Atwala poliisi e Masaka w'ebukulu Majidu ategeeza nti abantu 417 be beetagibwa mu kutendekebwa kuno nga bagenda kuyambako poliisi okukuuma emirembe n'okuyambako okukuuma akalulu kyokka labudde banasiwuka empisa nti baakugobebwa. Nga bano bagenda tuyambako mu kukuuma akalulu ne nga tetunnabata before, after and during. So nga tebunatandika akalulu ne nga tuli mu kalulu neba nga tumaze akalulu. So contract yaba nejatandika mu January. Poosiano Mukibi ne Robert Nsubuga